Abatuuze b'e Namungoona okuliraana essundiro ly'amafuta era Total bawanjagidde KCCA okubataasa ku mwala ogufuuse oluwonko. Abatuuze okwogera bino kiddiridde abantu basatu okugwa mu mwala guno nga kuno kusana omwana w'emyaka esatu eyafiiramu gye buvuddeko. Tetulina buyambi bonna mukyala musatu yambe batukolera omwala. Gwakola nakweza enkuba yatonnya ne gutwala n'omwana. Kati omusajja kamadda wuuno abaana be bagwamu enkya n'eggulu. Kati ennyumba bweneegwa anaddawa. Anaddawa. Ekinaakale ekibaati ne kinsala wano. Okitegedde? Gwa mwala ogwo. Omulaba omwana ali bubi yeetaaga ddagala yagwawo. Wano bajja okusaba obululu. Ne bajja ne batuuka ku myala giro ne batambula ne bagenda. Omwala guno guvi yaddala wala. Wala eri waggulu eri okuva eri paka wano gwonna gwotosebotose guweddewo. Naye tusabire abantu b'e Namungoona buli omuntu w'ali e Kampala asabe. Abatuuze bagamba nti ekintu ekisinga okubatiisa kwe kubanga omwala guno ogwiranye ennyumba zaabwe ssaako ne zikaabuyonjo ezaagwamu edda mu mwala guno ogweza ffuuti ekkumi. Bakimenya ekifaananyi ennyumba bagimenya ddala yiyo mu mazzi gaakimenya ddala. Leka zaakulakaza kukulakuwa ne ntoko zaakukula ne bulo n'amanya gaakalibalakala eri mayinja. Musonga y'omwala guno bavudde wa mu gavumenti Kayongo yaliko wano bonna bonna bakansa babaddeko ku mwala guno naye tewaliiwo kye bakozeewo. Batuyambe batuzimbireko b'ennyumba zonna zigenda. Bazitwala bukwazi. Ennyumba zaffe ziizo. Ennyumba omwala yagututte ne tuddamu ne tugimenya ne tugifunza bufunza. Omwala gutwala abaana. Kino ekyakolebwa abantu kisusseewo ku mikono gy'abantu. Tusaba baveeyo abakulembeze. Tusaba ne Jennifer Musisi, bw'olaba omwala guno kugataliiko nfuufu, naawe otuyambe otukolere omwala. Ate bibadde bikyali bityo ne wajja kansala Nampeera Lukiya, abadde ababuuza ekigenda mu maaso ne baagala okumusuulamu nga bagamba nti kansala ono tabayambye. Naye bino bye tulimu. Tiba kansala azibalonde tetulina busobozi busobola kukola myala. Tusaba mukyala musisakiriza obuliyinza kudda ku divisions, divisions manye services zaazo. Dennis Kambugu yakusakidde eggulire lino ku Rwabukedde TV.